Ewa Pastor Robert Kayanja sibirunji endiga zi complaining nenga muri mtya badia mwasibye mtya mwasuze mtya kasibule muri bulunji yona jamsinzide okulabira antana ba subscribing amkwanu kusaba soko subscribing liking eno video sharing a commenting ateka ko notification bell wako akade wente kayo video obelenga tojisuba nainga muri mtya kasibule muri bulunji yona yona jamsinzide okulabira ngatankide koko eno ewa Pastor Bugembe. Pastor Bugembe yavudeyo nagamba mbuno ye he kumbaga ye ajaka abawo bukabi ngajukira ebigambo ebinji abantu bebazenga bamwogerera kubanga bannange bantu nga mwogeredde musumba nga mwogeredde Pastor Bugembe ne mumusibako abakyala abantu bazenga bamusibako abakyala mbu agenda wasono naye nga si bituufu nga bamubuza bannange Pastor Bugembe wasadife tukoye okulinda gy'oli be bagenda okubeeranga n'omukyala we yavuddeyo n'agamba ye ku mbaga ye ajaka abawo bukaabi ngajjukira ebyo byonna Katonda byamuyisizaamu ebyebigambo byonna abantu bye bazenga bamwogerera naye kansooke mbateereko waneeno vidiyo ye mugirabeko then awo maaso tukomewo n'ebya Pastor Robert Kayanja endiga si nsanyufu endiga zi complaininga kura Pastor Robert Kayanja kura chachi ye waliwo ebigenda mu maaso eyo mu chachi ye endiga zavuddeyo ne zi complaininga naye ngayo vidiyo yino soke mjilabeko then tugenda kubanga tukomawo masao nze kumbaga yange njatulika nkabe nga mulowoza mbulavu naye nga nzijukira byempise on my wedding I will cry not because of love but because of the things that are going to be baby and the many words bonange byebyo ebya Pastor Bugembe bya bigambo ebinji abantu be bamwogeredde bigena mukabya kumbaga ye watu byavuddeyo nayogera naye nga tuze koko eno ewa Pastor Kayanja waliwo omuwala eyavuddeyo n'atandika okwemulugunya ku chachi ya Pastor Kayanja eyo Miracle Center Cathedral n'agamba bannange ffe tujja mu nyumba ya Mukama kuweereza Mukama Katonda kutuyamba kutuhilinga biki biki tuba tugenzeeyo nga tunoonya bubudamu naye lwaki wetukeyo mu chachi ate namwe abantu betusanzeeyo mutuisa bubi ate ne mwagala otukyaya Katonda naye mulugunyawo kuba ashazi ba Miracle Center Cathedral mbuno ekisooka bakambwe balina empisa embi omuntu okera n'ogenda ku makya mangu naye ne bagaana okutuula mu butebe obw'omu maaso bwe balina obuguwa bwe bateekakaawo ate ogenda olaba mwatudde dda abantu bajaleeti be bayisaawo be batwalamu obwo obutebe already obuli mu maaso mbulwaki balizaavingira obwo obutebe abantu ate nga n'abo abantu already bajaleeti imbu osobola okugendayo banga ye first time yo okugendayo ng'oli awo oli stranded n'ogezaako kubuuza kuba asha bakuyambe buno bo bakuboggolera buboggolezi era eyo vidiyo ono omuwala gye yakoze comment section abantu bangi bavuddeyo nga balaga obutali bumativu bwabwe ku Miracle Center Cathedral nga bagamba ba asha baayo babi balina empisa embi bakambwe bavuma kwegamba njogere kindekeki buli kimu ekibi ky'omanyi empisa embi zonna ziri kuba ashazi ba Miracle Center Cathedral nga si basanyufu comment section hey babadde bakambwe nnyo ng'era babagamba mwe ba ashazi ba Miracle Center Cathedral lwaki temukoppa kuba ashazi ba fanero bantu balungi babeera ne smile bakwaniriza bakusanyukira bw'otuukayo eri owulira ng'olina comfortable muno naye w'obeera ku Miracle Center Cathedral ne pastor atuka okujja okupreachinga ng'owulira omwoyo yageeze dda toyina by'otegeera oredi oli munyiivu oredi oli musunguwavu nga baayonoonye dda olunaku lwo mbu n'abantu bangi bavuddeyo lweyo nsonga lwaba asha kubayisa bubi kubayisa mu maaso kubavuma mbu ba asha beeri bakambwe nnyo nga wookiwulira so ono muwala yavuddeyo n'akola eyo vidiyo n'agamba bannange ba ashazi ba Miracle Center Cathedral mweddeko kubanga muli goba abantu mu kanisa n'agamba naye yavaayo nadda kufanero
newasigala yo family ye naye ne family ye buli kaseera bakomawe wakanga ba complaining kuba ashazi ngawe baba isobubi biki biki bingi bingi naye kambalekeleke no video ye mumwewulirireko ngabye yogerera so video yino mubere bulungi mweraba anyways video eno njikoledde abantu babiri omu mwebaza era nga nsiima omulimu gwakola then omulala naye mulugunya enkola ye kasooke n'ono gwe neebaza yo buddakika nga butambula mangu kansooke ne gwe neebaza neebaza ba asha bafanero neebaza ba asha bafanero sinti oba ye chachi yange gye nsabira and today is a Thursday of course we namala byenkola njagenda nsabe mama nyabo mulinde yeah sorry chukomyo byokunya byange bibadde biyise n'omanyi gawo chayo n'okutambula ngo oyina mukunywa tete biyise bade service ye anyways mbadde nkyabagamba njo munnange nze mbadde I've been a born again for all my lifetime kuvanga ndi muto kati munnange ekinebaza ensonga lwaki nebaza bafanero aba ashas bafanero otuka kufanero first come first serve bobo yagala okutuuka okutuula maaso okerako era bwonakero ojja tuula maaso wonna woyagala tewali ajja kugamba nti awototuulawo wagundi awototuulawo wagwa era bwona jaleti ojja kutuula emabega ekifo kyonna kyonaasangawo kyonaatuulamu bafanero ate bobo zereti nga tolina kutuula oba ng'oyimiridde there are these ushers who care ne bajja nakubuuza what's wrong oyinewo okutuula biki are you okay oyagadde kuyimirira oba oyagala wakutuula era oba tolina wakutuula ne bakunoonyezeewo okutuula era nofuna era n'otuula roughly pastor agenda okujja okubuulira nga babayimiridde omanya bakatuuka era nga abantu bonna batudde like ne bakuwa care n'owulira nga owulira bulungi n'olyoka owulira ekigambo ate pastor ye n'akibuulira apostle Lubega ayina engeri gy'abuulira n'owulira nga n'oba tomanyi nnyo bayibuli otegedde like byabuulira abizza mu bulamu bwa bulijjo obw'ekivubuko bwa day to day life n'otegeera bulungi nnyo kyekyo kye mbeebazaako nti bonna ababazze ne bakufunira obutebe kizibu okusanga akatebe nga gyekali mu maaso nga gwokedde ne bakugaana okukatuulamu era mbeebaza you make us feel at home omwoyo n'olyoka omuye n'akuyingira bulungi kati besiri contented nabo sinti chachi sijagala it's been my church ebbanga lyonna mpaka bwe nkuze ne ngamba kati kirabika nkooyewo wano kankyuseemukko ku miracle center pastor mwagala nnyo pastor miracle center naye obuzibu bwe nninayo buli kuba ashers ba ashers beeyo bayina empisa embi otuuka omuntu ng'otuuse mangu watu wakedde noga kanetege kentuuke mangu nsobole okutuula nga kumpi pastor muwulire bulungi ekigambo nkiwulire bulungi kati nno munnange abo boolaba otuuka mangu ne bakugaana okutuulayo mu maaso mbu waliyo abalina okutuulayo balina obuguwa balina obuguwa bwe basiba ku ntebe ne mutazisibako kyokka nga mwakedde ne mutuula emabega kyokka muba mukyali awo mutudde emabega gye baba batadde ng'omulaba ashayisizzawo abantu be nga kumi nga mwenda nga bayisizzaawo simanyi ba pastor Kayanja abimanyi ba asha be batukola nga bayisizzaawo si nti tuba tufaana bubi tuba tufaana bulungi nti oba temwagala tutuule mu maaso tuba tufaana bulungi ate Katonda agamba jangu nga bw'oli lwaki omuntu aba yakedde n'omugano tutuula mu maaso gwe n'olinda abantu abakola ki gwe n'olinda abantu abazereti bo n'obatuuza mu maaso ng'omuntu gwe wakedde ne bakugaana okutuula mu maaso ebintu ebyo biruma ebintu ebyo biyina engeri olaba ba asha abo bayina engeri gye babikola n'owulira nga tokyayagala na kusaba
omuntu nojja mangu ne bakugana tula maso basiba ko buguwa kweze entebe waliwo entebe ze maso ziba nyingi eba level nga ziba nyingi nyo ze basiba ko buguwa nga makati kati ne bagano kutula nga ne boba wakedde ojja tula eri bakulaga wala obayambuke eri amadala obatule ni mabega simanyo wa Pastor Kayanja abimanyi ye mutu kola kati munange nze byebintu byoku ntuze mabegane abatake de nembatuza maso ebintu bya numyango omutima nze ngo muntu mali lizanga mvuda anti pastor agenda okujanga wanyize munange pastor agenda okujanga wanyize nga n'ekigambo kya kyagala kiwulira nga wenna wayombye no moyo nakugwako biebe batukola naye baneba ba ashazi be wa Pastor Kayanja mchusemu muntu bwaba zenga kedde rashto mtuza rashto mleka na watula natula wayagala okutula racha bantu mbatuze mabeganga ateba kedde gweno linda babo baba family zabo baba bantu babo baba wa descent 60 gira bana abantu abazereeta tani mbatuza maso baino obugwa bwe basibako ne basibako ebigoyego yawo ku ntebezo maso ne bazituza mu abantu ababazereeta ngafetu batu wakedde byanyize ebyo ne bingo bakukyakinza sikyasabirayo era nze ne famile ya fetu yawula mtu ti famile yange sabira Pastor Kayanja nze sabira Pastor kufanero era naye akobe be mulugunya ne gulo bakome be mulugunya be bakedde aba famile yange bakedde nimbagamba sebo mbubo bambu kama dala watuleyo eyo wagulu kati wano maso wanonga wakavao wano kupulpit nibatuza wabantu wabala abazereti olusi ngoli yao asha ina abantu be seba abantu be ye na abaleta nibatula maso ngabake dete wabatuza ebintu ya biluma ilanze mbagai mnenze bibiango bayo sichi gambo sichi ibe byangu baye enkola ba ashaje atate bakufaako ne obango imiride tebakufaako mbo bakayaringe nedda na yesebo ene wa Pastor Lubega ba ashabajja ne bakufaako ne bakubuza ngo imiride tukuyambe tutya ama mbaga de nyumba agala iranza omoyo antuka ko bulungi nga semulugunyiza.